Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi Kitangaala, nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala, nkusindikira okwagala, ndi bumu, nkusindikira obumu, ndi ddembe, nkusindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Nga Katonda yetengeredde, oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Saba obisuule mu guluka, weeyongeyo n'obulamu bwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri bakama baffe abayimusibwa abawamu oba bemuyita Ascended Masters, nsaba tukole ekikkowe ekya bulamu, ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya obutamanya era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe, otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zula obwa Katonda bwo, obeere muwamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, yeffe abakama abayimusibwa abawamu oba bemuyita Ascended Masters mu Lunyanyimbe. Abaagalwa, tuli wano okusobola okubeera nga tubasomesa ku kiki kye tumanyi n'okubeera nga tubalaga n'okugabana ebirowoozo byaffe ku ngeri gye musobola okubeera nga mutambuzaamu obulamu bwammwe nga muli bumu wamu n'ensibuko y'obutonzi, nga muli bumu wamu n'ekikula kyammwe ekyannamaddala. Abaagalwa, tuyina empulira nti lyebbanga eddungi eribayamba okusobola okubeera nga mutambulira mu bulamu obw'ekifo ekituufu eky'ensomesa eyo eyawwa we muli, lwaki muli we muli. Eri abo bonna abafuna obubaka buno oba abawuliriza, abaagalwa, tusobola okugamba nti muli myoyo mizuukufu era nga muli ku sseŋŋendo nattimba, muli mu mwaliiro we muwulira nga temuli waka, era ebiseera ebisinga kibaleetera okubeera nga mwebuuza ebibuuzo: lwaki muli wano? Amazima gali nti muli wano okuyamba, muli wano okusobola okubeera nga muleeta entegeera eya waggulu esobola okubeera nga egattaganya mu kitavu eky'entegeera ekyawamu. Mukitegeera? Muli wano okusobola okubeera nga muyambako era nga mukola kyonna ekisoboka okubeera nga muyamba ensi, naye nga musooka kweyamba nga mmwe. Abaagalwa, ffe bajjajjammwe abaayimusibwa era abaawangula olugendo luno, newankubadde twatambula obulamu bwaffe ku ssengendo natimba, tekitegeeza nti mukoppe ffe buli kimu kye twakolanga. Abaagalwa, mwajja musobole okubeera nga mutambulira mu bulamu bwammwe nga mubeera mmwe, si mulala yenna. Mubeere mmwe, muwe amayengo ag'ekittavve ekyawamu, muyambeko abalala okusobola okubeera nga nti tewaliwo kifo ky'ogendamu nga tekikuweereza, tewaliwo muntu yenna gw'osisinkana nga tagenda kubeera ng'akuweereza mu lugendo lwo. Kitegera? Eri abo bonna abayagala okubeera nga badda ewaka oba okubeera nga bava mu mibiri, abaagalwa, kano ke kadde musobole okubeera nga mukkiriza kiki kye muli. Kitegera? Mukkirize kiki muli n'ebbanga lye mulimu ne biki bye mwaŋŋanga, kubanga byonna mwabiwanga nga birina kye bibaweereza. Kitegera? Era ng'engeri yokka ekusoboseza okusobola okubeera nga odda ewaka mu mwaliiro ogw'eggulu eryokutaano kwe kubeera ggwe. n'okuyambako abalala basobole okubeera nga batambulira mu kkowe lye limu. Abaagalwa, mutwesige we tubagamba nti kye weetaaga kwe kubeera ggwe kennyini nga weekyusa odde mu mwaliiro ogwokutaano. Kitegera osobole okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya ku kiki kye weetaaga. Kitegera newankubadde mu kugenda ku mwaliro ogwokutaano wandifuna ekiwuubaalo eky'okulagba nti olese enkumi n'enkumi ne billions ne billions emabega, ekintu ky'otayagala kubeera nga kijja eri empulirayo. Mu ngeri eno mukkakkane mu kifo kye muli mu kadde kano, mubeere nga muli basiimu ku kiki kye mulina. Mukitegera? Mujjukire nti mujja kufuna ebirowoozo ebijja obbayimusa n'okufuna entunnunsi ezinaabazza ku kiki kye mulina okubeera nga mukola akadde konna. Muli eyo okusobola okubeera nga muwanga eggulu ku nsi. Muli eyo okusobola okubeera nga muleeta amayenga ga galaxy eri sseŋŋendo yammwe. Kitegera? Era nga kino mwakimanya nga temunaba kubeera nga muyambala ennyama gye mulimu, era nga mwajagambiza okubeera nga mukikola. W'obeera ng'oyagala okukyusa ekintu kyonna mu bulamu bwo, ekisooka kwe kusobola okubeera ng'okikkiriza nga bwe kiri. Jjukira, muli wano okusobola okubeera nga mufuuka bakama b'obulamu bwammwe, era nga muli eyo musobole okubeera nga mufuuka abakama abawanga ensi eyo gye mwetaaga. Naye nga kino kyetaagisa okubeera nga mubeera ki kye muli, mwekkirize nga bwe muli. Kitegeera? Tolina kubeera nga olaga omuntu omulala oba okukola ekintu kyonna okusanyusa omuntu omulala, ne bwe babeera ffe. Nedda, kola ekyo ekijja mu liiso eritatuddeemu kulamula kitonde kirala kyonna. Mukitegeera baagalwa? Era nga tuyagala mutegeere nga ng'ebitonde ebitudde mu ttaka, ebitudde manya mu mubiri ogw'obwa ssekiriba kya ttaka, era nga mutambulira ku ttaka erya ssengendo na ttimba, mulina akakisa ak'okusobola okubeera nga mussa amayengo ag'essanyu, amayengo ag'okwagala eri obulamu bwammwe. Mu ngeri eno mukkakkanire eri emibiri gyammwe, musse ekitangaala, mubeere mu kadde akakakati, era mubeere ku namuziga y'omutima gwammwe, kibasoboseze okubeera nga mumanya kiki kye mwetaaga okubeera nga mumanya. Mugoberere ennambika ezo ezitudde mu mitima gyammwe, kubanga mwe mutudde ettabaaza n'ekyo kye mwawanga, kye mwajja okusobola okubeera nga mutambulirako. Nkitegera abaagalwa, tetugamba bubaka bwokka bwe tubawa ffe, naye n'abalala bonna ababawa obubaka abaagalwa. Era n'ekirala, tuyogera enjogerezeganya etakoma ku ffe ffekka, naye eri bumu wamu n'abaluŋŋamya abo ba be muyita guides bammwe, obumu abalongo bammwe be muyita higher selves bammwe, wamu n'abayambi bammwe. Mubeere bumu wamu nabo. Tegera, kubanga bingi ebikyajja. Yeffe abakama abayimusibwa abawamu, atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.